الفقهية على أبواب الفقهية كسنجة كبير كمن سنجة كي ميان جا فقهي غوزوك سيكو مچام وسوكا كسنيا نوفنا وزو نو يزينا نو جيما بيش تجتاب وجتامبلا نو سالي الصلاة الصلاة بزيقوا كيزا واجبو اتان تجينا في الجمعة ويباقوا تجينا في السنة ng'eyenkuba ey'okusikirizibwa kw'omwezi ey'okutya ey'omulwadde bwe tumala essala ne tugenda ku kusiiba eyo ensengeka gye bayita ensengeka emiryango esengekeddwa ku miryango gya fiqhi tukozesa style tuba n'omuyizi waffe omunaatusomera hadithi gye tunalaba olunaku oluusi tuyinza okulaba emu oba bbiri kusinziira ku budde n'obugazi bwa hadithi oba nitulaba nimu neyetawera oluusi nitulaba kitundu okusinziira ku hadithi ebezze mu maaso gaffe wabula abanoonyi bayirimu zino zonna hadithi 45 zina kuba mu mutwe hifidhan nga wazikwata watilawatan n'ensoma nga nnungi kiba kitegeezo byonna zisoma mu maaso ga sheikh era nebakusamma nga bulaba Quran Alkarim kubanga mbamu ebigambo n'okisoma bubi ngaate si bwe kisoma nawulira ku omuvubuka omu yali atusomera ekitabo n'asoma nti kummatun sauda ekibiina ekiddugavu ate nga kiri amatun sauda omuzaana omuddugavu kati biba binene nnyo buba kuseerera butonde bwe buti nga tukasomye wa sheikhe obujja kukakwata bubi ate bukakwata obubi amakulu gonna gaba galinda kufa kati niweebuuza ummatun sauda ekibiina ekiddugavu baali bategeeza baani naye nga kiri amatun sauda ama ye slave omukyala abdu ye slave omwami kati obuntu ng'obwo kyobulaba hadithi yonna gyonoosoma oba onogisomesa ku magaribi ewammwe ku muzikiti oteekeddwa okuba nga wagisoma mu maaso ga sheikhe tilawatan ensoma yennyini wamaanan n'amakulu ga hadithi ma yustafaadu min alhadithi biki byetuyiga mu hadithi bwubanga tukifunangako togisomesanga abantu bwubanga tukifunangako ekyo togisomesanga abantu kubanga oba togimanya kubanga oluusi hadithi ng'eyo erina sababu lwot ensonga lwaki nabbi yayogera ebigambo ebyo sallallahu alaihi wasallam bweba aya Quran eba ne sababu nuzuli ensonga lwaki Allah yasetegeri bweba hadith sababu lwurud ensonga lwaki nabbi yayogera ebigambo ebyo sallallahu alaihi wasallam hadithi gye twamaliriza nayo mulundi ogwasemba wailun lil aqabi min annar eyogera ku kufuna wuzu ne tusenyesira ku bisinziiro erina sababu lwurud ensonga lwaki nabbi yagyogera sallallahu alaihi wasallam weyayingira mu masijidi nalaba abantu ng'ebisinziiro ebimu tebinyikidde mazzi nebasanga basala sunna yayingira mu masijidi ng'ava mabega bwati n'abalengera n'abagamba sallallahu alaihi wasallam asbigu lwudu wailu lil aqabi min annaar bwembanga mufuna wuzu munyikize nanukulayo ebimu ku bitendo oba ku biyungo byoteekeddwa okuba nga onyikiza nnyo mu byo al aqal ekisinziiro kubanga kirina oluliba lumu kibawo okubiikira n'okunyiikiramu amazzi osa amazzi mu kibatu n'okiwa obudde ekyo yakinokolayo kubanga kyekimu ku bifo ku mubiri gwo ebigumu ebirwawo okuba nti amazzi gayingira wandyekanga nga gayita kungulu na katugende mu maaso an abi hurairata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala idha tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantathir wa man istajmara falyutir wa idha istayqadha ahadukum min nawmihi فليغسل يديه
قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثة، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. واشتوى أبي هريرة عبد الرحمن بن سخر مكوى صحابة النبي صلى الله عليه وسلم أقولين بلبى صحابة بنا مقوغرين حديث زن النبي صلى الله عليه وسلم أزالي ومكتون كبيت خيبر مستزالي خيبر أقولين تدي حديث إندلا نبي صلى الله عليه وسلم بنت بن بسر صلى الله عليه وسلم إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء. Enyingo esoose mulimu enyingo ssatu mu hadithi. Esoose agira ku enyingo ekiyingo kibayita ennyindo. Idha tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma. Bwobanga ofuna wuzu mu nnyindo teekamu amazzi. Si kukwata ku midumu. Abasinga akwata amazzi mu ngalo n'akwata ku midumu wano bw'ati. Si kukwata ku midumu. Amazzi galina okuyingira mu nnyumba thumma liyantafir oluvannyuma n'aganyiza yenfuna ya wuzu. Obanga tokimanyidde ojja kusangamu obuzibu n'obulumi n'okuwulira nga obulumi bw'amaanyi ojjola okuba omupe ku kisenge ofuna emirembe. Naye bw'ona ogenda okiddingana insha Allah ojja kimanyira. Idha tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma. Bafuna ngomu huzu mumwe ayingiza amazzi mu nnyindo ye thumma liyantathir oluvannyuma aganyize gasaasaaneyo amakulu gafumemu. Era kirimu n'eddagala ly'amaanyi ku ssennyiga, mulimu eddagala ly'amaanyi nnyo ku ssennyiga, gayingira mu kiwanga ne gabanga gakyozaamu ati n'ogaggyamu. Waman istajmara falyutir. Edda al istijmar kwe kukozesa mafunfugu emmanju kiweta istijmar kubanga edda ebiyigo byabwe tebyalinanga tipi, tebyalinanga mazzi gali awo ng'ebya leero. Nebino atugamba sallallahu alayhi wa sallam aba akozeseza ebifunfugu akozese emirundi esatu falyutir. Era kitegeeza naba akozeseza tipi addingane emirundi esatu, naba akozeseza emirundi gisigalawo wadde ebikozesebwa byawukanye naye egyo gisigalewo okwongera okuyonja ekifo. Waman istajmara falyutir, naba akozeseza amayinja getakyakozesa leero kati gaali pulesingibwa ne tipi falyutir. Amakulu akozeseza tipi giba esatu okubanga afuuka muyonjo bulungi then alyoka aleeta amazzi al istijmar. Wa idha staiqadha ahadukum min naumihi, n'aleeta ennyingo endala sallallahu alayhi wa sallam eyokusatu. Ennyingo esoose badde ku nnyindo, ennyingo eyokubiri okozesa emirundi esatu emmanju, eyokusatu n'atuwa etteeka eddala bw'obanga ozuukuse mu tulo sooka onaabe engalo nga tonnatandika kufuna wuzu. Fala yudkhil yadayhi fil ina, tosonseka mikono gyo mu kyombo. Abantu abatusookawo edda tebalina taapu, tebalina budomola, tebalina binika, babanga n'ebyombo nga bulaba ebbaafu. Ate amazzi gagenda okukozesa gaakwatamu, ayingizaamu engalo n'asena n'anaaba, n'asonsikamu engalo n'asena n'anaaba. Nabbi kwe kugamba sallallahu alayhi wa sallam tosonseka ngalo zo mu kyombo ekyo, sooka onzika ebbaafu onaaze emikono gyo emirundi esatu. Ekyo nno kibaawo nga wakazuukuka mu tulo otw'ekiro. Era n'atuwa n'ensonga nti fa inna ahadukum la yadiri aina batat yadahu, tomanyi mikono gye gyasuze gye gyakuttekutte nga weebase, tomanyi mikono gye gyakuttekutte mu bifo eby'enjawulo nga weebase. Fenna tukimanyi ky'omuntu bagenda okwebaka ayambala obugoye obugazi, engoye ze ziba ngazi kubanga ate tokkirizibwa kusula nga tulina kantu ku mubiri. Ku mubiri kulina okubaako akantu, oyinza ozzuukuka nga byatabuse dda wenafu otuka misinde, olwo n'onoonya ddi engoye oyambale, tosulirawo. Naye ate bwe bagambye okwambala, tweyambala bulippa lekombiri gwetaaye
leka omubiri gwetaali. Ono nno amateeka mangi. Engoye ze tusulamu tetuzisaaliramu kubanga tetukakasa wuzu yaazo. Engoye zo nayitiyo, empale yo empanvu eya nayiti eyo, twesaaliramu sola yonna oba ya sunna oba ya faraba kubanga tukakasa wuzu yo. Ffenna nga bwe tuli wano nkakasa wali webaseeko mu ngoye, naye n'oyinza okukanga engoye ziri wali wabbali ne weebuuza nazigyemu nti. N'ojjukira nga tojjukirayo tiwazze okuseeka ekiro n'oyambulamu engoye ezo. Kiba kitegeeza nti waliwo byosobola okukola ekiro mu tulo ne bikumalako wuzu n'engoye. Oyinza ozuukuka n'ogenda n'okunkumula n'odda ne weebaka nga totegedde. Kyobula engoye zonna ze tusulamu tetuzisaaliramu kubanga wuzu yaazo emikisa gy'okuba nti tezirina wuzu percentage nnene. Kati n'engalo zaffe zino nga ffeebase simanyi gye zikwatakwata twezeesiga nnyo. Wadde kati ng'ebyombo byakyuka tulina taapu, tulina sinki, tulina obudomola, tukyakwata mu mazzi naye sunna esigalawo. Ey'okusooka okunaaba engalo emirundi esatu ne bwoba ogenda kulonga kkoolo ey'abazungu kubanga luli twala bakkoolo, kkoolo zaawukana. Longo kkoolo mu bazungu kirala ne short kkoolo mu bazungu kirala, ate mu shariya longo kkoolo nakyo kirala. Owa shariya kyayita longo kkoolo kasasibamu okunaaba omubiri nga kiri waajibu okunaaba omubiri, ye gyayita longo kkoolo nga janabba, nga omukyala avudde mu mbeera ze ez'omwezi, ng'omukyala amaliriza embeera ze ez'okuzaala. Naye bwe kiba nga kufuna wuzu ya swala mu shariya eba short kkoolo. Alhadathul asghar walhadathul akbar. Al akbar ye longo kkoolo eyeetagisa okunaaba omubiri, alhadathul asghar ye short kkoolo. Amakulu kufuna bufunyi wuzu eyessala. Ati engalo atugambye sallallahu alayhi wa sallama nti obanga ozuukuse ng'ogenda kufuna naye mu hadithi akagamba nti fa inna ahadakum la yadiri aina batat yadahu. Tumanyi mu budde obw'ekiro emikono gy'asize ewa. Al baituta tikun bile, kibaita baituta kibawo kiro. Amakulu otulo twemisana ne basimwawo kutuhuri ne basimwawo eteeka terigendawo kuba nabbi yateekako baituta, kitegeeza mu budde bwa kiro kubanga era ekiro watera okuba otulo otuwanvu. Kati hadithi naye bangirimu ebyokuyiga. Ekisookera ddala kye tuyiga mu hadithi, ennyindo kye kimu ku bifo bye tulina okussaako essira nga tufuna wuzu, naddala mu buddo nga mu salaati subuhi. Kubanga waliwo eriwaya egamba nti fa inna shaitaana yabiitu fi lhaishuma. Ujozuke otunulire ennyindo yo bwefaanana ku makya, si bwe bwefaanana mu biseera ebirala. Shaitaani egizannyiramu nnyo n'esula namu, era oluusi abamu ennyindo eba emulumaaluma ku makya n'agisimulasimula n'aginyiganyiga. Kyaddaga nti fa inna shaitaana yabiitu fi lhaishuma. Shaitaani esula nnyo mu nnyindo zaffe kandi ziba ziggulidde ziti. Yeno ebe nenemuko katono bwiti olwo ne gujabagira ayinza oginyiganyiga ku makya n'aginyiga. Kati yeetagisiza okuba ng'essibwako essira. Ennyingo ey'okubiri al istijmaar, okwetukuza emmanju. Wateekeddwa okubanga bw'oba omaliriza emikolo gy'emmanju totandika na mazzi, sooka okendeezeeko ne ka tippi mirundi esatu olyoke otandike n'amazzi, naye so si kutuukira mu mbeera zonna dayirekiti na mukono. Nabbi akiziyiza sallallahu alayhi wa sallam okuuma obuyonjo obulungi, sooka ne ka tippi olyoke ogende ku mazzi, ati bw'ova olyoke ogende ku sabbuuni oddemu onaabe engalo. Emu hadithi عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم لينتثر ومن استجمر فليوتر وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثة فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. نعم تجندك ودكم. وفي لفظ لمسلم فليستنشق بمنخريه من الماء. إيه من جوجرزا إمام مسلم بن الحجاج بن مسلم النيسابوري ملفظيه فليستنشق. الاستنشاق
mwetuba tufuna wuzu tuina almamada wal istinshaq. Almamada ekubaganya amazzi mu kamwa okwongera obuyonjo, okuteeka amazzi mu kamwa ne gakubagana. Ate al istinshaq kwe kusika amazzi ne gayingira mu nnyindo. Ate al istinthar kuganyizaayo. Eyo yonna wuzu yakwegendereza kubanga eswala efiira mu wuzu. Almamada kubaganya amazzi mu kamwa n'ogafulumya. Ate al istinshaq kugasika. Ate al istinthar kugafulumyayo. Era bwe gaba gayingira, gayingira na mukono gwa ddyo mu kufuluma ne gafuluma na gwa kkono. Kubanga tukimanyi nti byonna ebiyingira mu mubiri gwaffe biba bifuluma nga tweyonja kkono. Ne bwe tuba tulya mmere eyingira na ddyo, ne bwe tutuuka ate mu kweyonja ng'ekitugiggyamu kkono. Bwe tuba tuyingiza, tuyingisiza ddyo ne tufumisa kiki kkono. Era wabaawo action ebeera bw'eti nga tufuna wuzu biidhinihi tabaraka. Naam. Wa fi lafdin man tawadda'a falyastanshiq. Njogere ezimu ufunanga wuzu fesa fesa amazzi mu nnyindo. Nnyindo kye kimu ku biyungo ebikulu ennyo. Nnyindo kiyungo kikulu nnyo. Ennyindo kiyungo kikulu nnyo era kye kisibukako n'ennyuta y'omuntu. Kumpi ebitundutundu nga 80% nnyuta y'omuntu eva ku nnyindo. Ni wano kimanyikiddwa Abaganda kugamba njawala akakyala akalina ennyindo ennungi tagamba kutu. Kyokka nga n'okutu nakyo kiyungo. Simuulyanko nga akakyala kalina okutu okulungi so nga ate nagulubira nga bagayita sayidi mmira za mmotoka. Naye ennyindo ebiseera ebisinga pasentage ennene eya beauty simanyi handisaamu kati kuba kayunga ako kakulu nnyo ne muwuzu era katunuulirwa. Naam. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل منه. وانا يقول كزمكم سجون سلام تكونكم لممزي ودوليكم نيانجا لا يبولن أحدكم في الماء الدائم وكجاكم ولمردوا wadde oli ku nnyanja totunuzaayo, oli ku luzzi oba mugga, tokunkumula mazzi g'abantu. Ate bwe kiba nga laa yagiri nga tegakulukuta ate olwo ne gujabagira, kubanga agali awamu amazzi nga tegatutegeenyeenya, wayinza okuba olwobagaganyirwamu mu batuuzi b'ekitundu ekyo, mu bisolo n'ebitonde ebirala biganyirwa mu mazzi ago. Si mpisa kunkumula mazzi. Olwejaga nti ennyanja tenoga naye tokunkumulamu okuggyako nga tiwali bufulumira obulala nga kyekifo kyokka kyolina. Atugamba mu haditha la yabulanna ahadukum fil ma'i daimi, takunkumulanga omu mumwe mu mazzi agali awamu alladhi la yajiri nga tegakulukuta tegalina we gafulumiza ate thumma yagtasilu minhu ate naganaabamu. Oluusi nga alina janabba oba oluusi nga yeetaaga kufuna wuzu. Eno hadithi eraga kukuuma mazzi, okuuma amazzi kubanga ebitonde bingi biganyirwa mu mazzi. Ate okunkumula kireeta endwadde. Weewale nnyo okunkumula mu mazzi g'abende. Wadde gwe oyitawo buyisi oyinza okuba togenda mu mugaso, waliyo abalala abagendamu omugaso. Ddamu hadithi. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل منه. إيه. وقنا كنا بجنب وبا وقنا كنا وزو أتوقع كنكم لديم أتوقع يقولوا كوزيسا وقنا بشبه شبه ديو نغتوالي بدو كنوغا كنكم لامو كتنغا لينيانجا bugakkirizibwa okufunisa wuzu kubanga gwo teganoga tolina kyoyinza kugakolako. Oba ag'omugga nagwo teganoga tolina kyoyinza kugakolako. Obuzibu buli ku mazzi agalibwamu. Amazzi gali mu kifo kimu tegakulukuta tegalina bufulumiro si mpisa za muntu kuba nti agonoona. Naam. Wa fi riwayatin li muslimin la yaghtasil ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junubun.
nabbi atugaana okunaaba amazzi agali ewamu nga tulina janabba. Amakulu amazzi gali mu kibaketi ate gonaabamu gegadda muli, gonaabamu gegadda muli ate golina janabba. Amazzi gononaabamu ngolina janabba galina okuba nga geweyiwako gagenda kubanga ba gakyafuwadde. Amazzi agali ewamu newe gabanga nyanja yokizo ginaabamu kubanga yo tenoga, niye amazzi agali ewamu ng'akadiba ng'akabaketi nga gonaaba gegaddamu nga tolina janabba, awo tegamalako janabba. نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا ولمسلم أولاهن بالتراب. أليس أبيك بتنوك من يومبو نسر kulagana yaffe n'ebyombo bye tulina ewaka ng'ensolo zibadde zikozeseza ebyombo ebyo. Embwa kye kimu ku bisolo ebyatugaanibwa okuwangala nabyo, naye ngate ng'obutonde bwabyo birabika okuba nga bya mugaso eri binadamu naddala mu security n'omukwano n'okuzannya. Embwa kye kimu ku bitonde ebizannya ennyo n'omwanadamu, eyagala nnyo omuzannyo era abaana abato ate bwe bagiganyirwamu nnyo. Naye ate haramu era tekkirizibwa kugyesembereza olw'endwadde z'erina, okugyako abantu basatu ba ashabu lmawaashi abalunzi b'ebisolo, wasayid n'abayizzi, waziraa n'abalina zifaamu ezo ez'okulima ziyamba okukuuma faamu z'ensolo ne faamu z'ebirime, n'abayizzi oziyigisa naye so si waka. Embwa eyogerako nnyo mu Qur'an al-Karim, bagaba ashabu lkahafi, Allah atimizako basajja balina embwa, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazidadu tisa wakalibuhum basitum dhiraaihi bilwasit. Embwa yabwe gye balina yali ewamye ku mulyango gwembwa, balina embwa yabwe. Naye embwa erina amateeka mangi naddala mikwatagana n'ewuzi ng'egenze mu byombo. Ewaka tulina ebisolo bingi, tulina ente, embuzi, kapa, naye embwa, kapa, ente, embuzi byo tebirina buzibu n'ebyombo. Singa embuzi ejja n'enywera mu kataasi terina buzibu, ente nejja n'enywera mu baketi terina buzibu kubanga ebyo bitukuvu. Ebisolo byonna nga tubirya ennyama yaabyo mu mateeka g'Obusiraamu tebirina buzibu naffe. Ente, ente nga bw'ogiraba ng'eyimiridde terina kikyafu n'eki wadde obusa wadde amazzi g'ekunkumula wadde omusaayi gugivaamu, kyonna ekikuyiikako tekirina kyekikozesa buwuzu oba lugoye gwo oba omubiri gwo kubanga ente eri halaali era ntukuvu yonna nga bw'ogiraba ng'eyimiridde. Bali ebisolo byonna ebiriibwa ennyama, singa embuzi ekunkumula mu muzikiti sigala nti mikeka tekuliko wuzu kubanga eriibwa ennyama. Ekiriibwa ennyama mu shariya, abantu balya bingi naye tugambye mu shariya abantu beetumiikiriza ne balya ebyabo. Kati wakati nawo ensolo endala gye bayita kapa naye tulina buzibu. Su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama anil hirra, bamubuuza sallallahu alayhi wa sallama kukakapa. Bamubuuza sallallahu alayhi wa sallama kukapa naagamba nti ko tekalina buzibu, naye embwa yaliko obuzibu. Natugamba sallallahu alayhi wa sallam nti idha walaga alkalbu fi inai ahadikum, singa ekomba embwa mu kyombo ky'omu mumwe oba okunyweramu ebaketi, baafu, akataasa, wesowaani badde yakulya ku kifi kya nnyama, okuyisa ku lulimi lwayo weeti oba okukombamu faliyaksilha saba, kirina okuziba ekyombo ekyo emirundi musanvu, ulaahunna biturab, ogumu ku gyo nga gwa ttaka. Riwaya ziri bbiri, idha walaga oba idha shariba, bwenywera mwembwa mu kyombo ky'omumwe. Kubanga embwa omumwa gwayo kuliko obuwuka, omumwa gwayo n'ennyindo,
obuwuka obugiyamba okuba nti ebunyiriza nnyo bwa bulabe eri omwanadamu. Obuwuka buli ku nnyindo z'embwa obugiyamba okuba nti y'amaanyi mu kuwunyiriza era yekwata abanywi b'enjaga ani abagikukusa ku kweyakooti n'ekwimigrations ebigiyambako mu kuba nti ebunyiriza nnyo buwuka bujambusi bwa mutawaana nnyo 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 eri binadamu. Kyaba gitwebaza singa ebinyweredde mu kyombo oba ekombyemu kirina okuwezebwa emirundi musanvu nga kweryo omusanvu kuliko gumu tumikisingamu ettaka ne tukuuta ettaka lirimu obuwuka ate obutabuli musenyu ttaka mulimu obuwuka ettaka kyekimu ku bintu ebitukuze ennyo n'abantu ab'edda nga tebannafuna sabbuuni bwe bavanga emmanju nga bakuuta engalo zaabwe n'ettaka kubanga mu ttaka mulimu obuwuka ate obutta buno obutuleetera endwadde kyavudaga nti ulahunna biturabi kasemba engwe eno mu kyombo ekombamu enyweramu eriiramu kyoza emirundi musanvu oteekamu amazzi n'okuuta n'akakuuta ne sabbuuni omwaffe gwe tumanyi n'oyiwa n'oddamu kuupya n'oteekamu amazzi amapya n'okuuta n'oyiwa n'oddamu mugwo wakati awo n'ossaamu amazzi ne musenyu oba ettaka n'okussa ate musenyu ate nabyo n'obiyiwa paka omalayo emirundi omusanvu ku kisolo ekyo kibayita embwa. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا ولمسلم أولاهن بالتراب. صلى الله عليه وسلم tatugambye kulunda mbwa naye inkesi oba ya neiba oba ezebuzi neekumba mu kyombo yennamula oba yenneeyisa gye tugenda okweyisaamu naye biri ebisolo ebirala bye tubeera nabyewaka tebirina buzibu kati nga kapa mu hadithi ya abi qatada al harith bnu riboyi al ansari radiyallahu anhu we yagenda okukyalira mutabani we gye yawasiza omutabani yali taabe omutabani naye tiyalaba ku nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama abi qatada n'agenda akyalire omutabani n'asangayo muka mwana ne bamukolera ebyokulya ne bamuleetera n'amazzi mu kataasa balina kapa ewaka kati amazzi gaba gakyali awo kapa gali mu kataasa kapa nejja n'enywako eyo waka muka mwana n'ajja ategula amazzi ago agenda agayiwe aleete amalala sezaalewe nambuuza omukamwana amazzi ogalaza kya nti kapa eganyweddeko ngenda kugayiwa nkuteremu amalala namuyigiriza namugamba nti suila rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anihira bamubuuza ku kapa hal hiya najis nkyafu tugyesambe faqala innama hiya min attawafina alaikum wattawafat aka kasolo katondebwa nga kaba keetolola omwana adamu okumwekunkuunyaako tekakuyitako wakiri mukira okuwonako tekalina buzibu era ago gennyini n'amugaana okugatwala ge yafunyisa wuzu naye yennamula ekola ku kapa ey'omu bantu kapa ziri bbiri waliwo etya abantu gye bayita omuyaayo eyennamula ekola ku kapa nga bwegiyita ejja bwekulaba tedduka naye waliwo kapa ng'olukulengera eweta ensonda ng'efumutuka eyennamula tekola kweyo kubanga eryate ya nsiko eyo ennamula ekola ku bukapa obw'omu bantu kapa nsolo nungi ne nabi sallallahu alaihi wasallam yabeeranga mu darusi nga mweziri afdalu salawaati llahi wasalaamihi wabarakaatihi ale era n'ekitumisa abi hurayira kwagala nnyo obukapa obuto yabeeranga nabwo ate bwe kyatukanga mu winter season ng'abubikka n'obubika bugume radiyallahu anhu. Naam. وله في حديث عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبعا
وعفروه الثامنة بالتراب. حديثي مني لقبين السيم مليون جري منانا غي على بانجو مسافة ومزي كلكو غمو وغمنانا وغتاكا مليون جياو كاني مليون جياو كاني رواية ميرغا مسافة رواية ميرغا منانا tuina formula matika gobusilamu ku mirundi obwe miwendo formula yobusilamu kasini miwendo jyawukana tyokuva mutuke Masaka kilometers meka 10 kyaa 15 tutwala mutono eva kasini miwendo gwawukana atwalanga mutono ye formula niwo oli mukusala niwebuuza nakusalira kameka 4-3 ezo ziba 3 oluberera omuwendo omuntu nogetubeesingira okuba ku safe site ku lwaki singa oli akugamba nti e Masaka Masaka Kampala kilometers meka 10 oli nagamba 15 ne tuvuga emmotoka tugenda tutuukayo nga ziri 15 ow'ekikumi aba mutuufu kubanga tutuuka ku 15 baloze ku 10 tekisoboka naye singa tutuukayo nga ziriyo 10 ow'ekikumi mwata naba mufu kubanga adde ayongeddemu yensonga lwaki mateeka ga shariya bw'olabanga nga omuwendo gubuusebuuse guti omanya titutwala mutono okujjako mu kukuba nja sente sente tuzeerabidde sijjukira oba kaali kakadde kamu n'ekitundu oba kaali kamu togamba nga nti baatugamba omuwendo omutono gwe mutuufu ojja kusasula sente zaabwere ku kiyama ate nga ku kiyama tezisasulikika awo mukusasula mabanja twala omunene obeere ku safe site gwe mugee nti kaali kamu kitundu tisijjukira kulungi sijjukira kulungi kikaali kamu kitundu kasayogera kamu n'akamu ekitundu musibire ku kali akangi obeere ku safe site waakiri yali zikuddiza jje ku kiyama okusinga gwe zimuwa ate naawe tokkirizanga bw'olaba ng'omuwendo gubuusi tokkiriza akamu ekitundu mugee nti kubanga lwaki afuleetera bizibu ku kiyama okuziizayo kyangu amakulu muteese mulina mubeeko omuwendo gwe mukkaanya nga ku kiyama tegutusalire bizibu ku kiyama tewagenda kubayo omuntu ayagala kantu ke konna mumuvaako wadde kati ni bwe kati kebasina ku minzaani tekaddako kebasina ku minzaani tekaddako terakkiriza kantu ke kumuvaako kati okuba ku safe side mu by'okubanjagana bya ssente mukanye bwagana ngaokukanya gwesasula omuwendo omunene tusiganetulirabireyokulya عن حمران مولى عثمان بن عفان رضي الله عنه أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما 3 مرات ثم أدخل يمينه في الوضوء ثم تمضمض واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه 3 ويديه إلى المرفقين 3 ثم مسح برأسه ثم غسل كلتا رجليه 3 ثم قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئي هذا وقال من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى 2 ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. عن حمران مولى عثمان بن عفان رضي الله عنه. خلاص حمران مولى عثمان بن عفان حمران سي إمران إلى بلي بس حب ربيلي ولون إمران جاكويا ونقول أن حمران مولى عثمان بن عفان يلي أبيرا مكة غنى غاغا غما ويريزا أبو عثمان بن عفان رضي الله عنه إيش جنبه مولى شي تجيزا مونتو يليو مولو نبموتا eddanga ebintu by'obuddu bikyaliwo batulanga buvubuka abato emyaka 12-13 nawanga lya mu buddu emyaka 2 taimu yatuukanga nga bagenda okumuta batamanyi gyalaga tamanyidde ddala wa gyalaga nekijyava tamanyiyo
kati oluusi baabatanga n'ava mu buddu neri bamusigaza mu famire bwe baita mawula bwe babeera bangi baita bamawaali bamuletanga mu buddu n'abakulira emyaka 2-2.5 ne bamuta nti kati tukutalidde nga tinini wagula minsi zakyukakyuka dda baundarizi kuli kati simanyi byansalosalo nga tuguva mu nsi ki olagawa n'olulimi luyiga dda olweri bonna babira ali abo bati kyasula kuddaka tamanyiiyo bweta bamawula ne bawangala naye mu famire ng'abira bubeezaawo takyali muddu era mu busema tugamba nti awal man aslama min almawaali yasooka okusiramuka mu kategori eyo abaali abaddu ne babata ezaidi munhaalifu radiyallahu anhu abaali abaddu ne babata ne basigira mu famire mwe badde bakola obuddu bweta bamawula mu Quran ni ahadithi za nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu Luganda tunze muyita omubeezi dhalika bi anna Allah mawla alladhina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Yeno yensonga lwaki Allah tabaraka wa taala ye mubeezi wabakkiriza ate abajje mu tubeena mubeezi waabwe Allah yatulabirira naye bwe kijja nga kiri ku bantu mawula yoyo yali nga muddu ne bamuta nga talina wakulafu ezensi ezo zagendamu abaddu zirina ebintu bingi nnyo ebyewunyisa wabirewo omusajja mutanga olusogono Obasanjo yali pulezidenti wa Nigeria twali tukyasomye buwala bwe ebiseera ebyo Saudi Arabia nga abasajja baddugavu bakigulumya bangi bafujjo balwana ninga gobuzaga mba Nigeria mba Nigeria ninga kisije baba bajajja babwe bagenda ne bazalireyo kati bo babeli ne bakwata ne bakunganya dunia ne dunia ne bagamba olusogo no basanjo nti abantu otubaleeta kiki mitwalo munana ninda giteekawo sibange nti mugezene mbaleeta uwa emitwalo munana bonna bavubuka bawala batugenda mpa polisakya mbagenda mpa waki ekyokulya mbawe emirimu gijjewo temubaleetawo wano naye omugamba tumaze okusetinga ennyonyi tuwulire otugenda ozisa tubakuyira saagala kulaba nnyonyi yonna ekka wano ngeresi bantu abo bamagulu meeri ne bagamba nti abaami timwekuba bantu ffe mbatuwe ezensiza bamagulu meeri mubampe ngenda nakuwuliza ennyonyi zange zibakimi Saudi Arabia nega nti nkwata abantu bano babagabiri bamanyi oluwarabu bakuliddewa abatendeka amagye tendeka obukesi amalaba bazzebwa bankola ekigambo nagamba buli omaddeyo gyadde asula ne babata buli omaddeyo gyadde akolaki naye ngaoli abaganya gansibanyi sina kyenge nabo tibalinya nk'omu Nigeria tibagimanyi timumanyira lulimi lwayo ibamu nga bugayi nti gwe oli mu Awusa oba Nigeria gwe oli mu Falata oba Nigeria bajajja bi babimugamba tamanyi mwadde ekigambo neki n'obuddu bwe babeeranga tayimu yatuukanga ne bamuta n'ababuuza ndakiwa kati kale tubeere ffenna wa emawula naye wootegerera nti basahaba bano baali basajja balungi yabeeranga n'omukozi naye ng'omukozi ayagala mukama we bitagambika ekitasangika leero abakozi olwaleero wano waffe ayeevuma mukama we kisiraanye ekyo olw'enkwata embi kizibu nnyo olwaleero okusanga omukozi ng'ayagala mukama we ebivumo omukakkanya okulwawomu omusaala gwe nga taakoze ne bwali kula tolisiima naye basahaba bannabbi sallallahu alayhi wa sallam baabanga n'abakozi nga abakozi babagala nnyo kati Imran mawula Uthman yuna atusomesa byeyasoma ku mukama we Uthman guna Alfan amakulu olw'omukwano gweyalina alina byemusomako abo nno oyo Imran omusajja mu Iraq bamufuna mu lutalo Imran bin Husayn Aini Tamul olutalo Khalid bin Alwalid yalukulembera ne bafunayo abawambi bangi nibabako Uthman bin Affan bamumwanaga nsijja mukwesanga muddu katubire nayiwa nga yeetaaye natula shahada era mu kisa eyo
Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu batumiriza nga bali e Iraq tutalo luwedde atambula bwati alambula nasanga ekizimbe ekinene ekisibe nalagira abavubuka beyali nabo mumenye enkoogi ne balumenya ne basangamu abaana myaka 9-11 nga bangi n'abazeeyi babiri ne babuuza abazeeyi kino kiki wano waliwo tahfiz injiri tukwasizawo abaana baffe injiri abagenda ofuuka bapasita ne bafaaza ne bayokaana gye bujya kati gino sikino class lidometre wali baliira wali bazanyira omupiira kyonke Uthman Khalid ibn al-Walid nalita bahafizul Qur'ani babiri nabateekawo yali tahfidhu injiri nefuka tahfidhu Qur'an bali basajja bagezi tiyakwata ku structure ya somero bedroom dormitory dining bazanyira classes yakyusa syllabus abali bakwata injiri bajimu bafaaza ne basaba dinkon yiye bafulamu teekawo bamasheikhe bahafiz Qur'an bakwasa abaana Qur'an tufunemu bamasheikhe era tuba bafuna nga ba Muhammad bin Sirin Ishaq bin Rahuya abasomi bayimba bamanya beyogeraku baava mu kantu ako Khalid bin al-Walid keyagwako ng'olutalo luwedde nga mulimu abazeeyi abakwasa abaana n'obasomesa n'obabangula omukozi wa ddawa abeera atya yeeyisa atya biki byeyeewala yi yateekawo obuteesi system yasuza sirabasi yokka netufunamu ati bamasheikha abalala batabe abali abamanyi mu irimu Imran Mawla Uthman bin Affan radiyallahu anhu bimala bitumogeddeko naye nga sahaba wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ate Uthman bin Affan bitumanyimanyi enzala y'e Makka Uthman bin Affan muku basahaba basinga obugagga bali yali investa Uthman bwogera ku Uthman bin Affan radiyallahu anhu manya tiyali investa era ne basenguka ne bava e Makka ne bagenda e Madina y'obugagga bwe tebwakosebwa kubanga olwedde e Madina yali yeinvestinga yodde ebidukaduuka yenayo emirimu gye nga bwe ebintu binatabuka ne tudukira e Zambia gagule ne Zambia yonayo agaduuka galiyo ga supamaketi simanyi mapisinto g'amafuta bwe tutuuka eryo tandika kulya ku zeeri Uthman bin Affan radiyallahu anhu yali investa ni bwebasenguka ye mmaji eti yakosebwa kino gyeyaliko e Makka yasigala eyo nagwa mwiri obugagga bweri obulala bweyalina mu kibuga eky'e Madina era yasigala agasa umma ne sente ze radiyallahu anhu azaliwa mu kibuga Makka al Mukarrama era y'omu ku bakulembeze ba umma ab'olulango yajjirira Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu aziikwa mu kibuga ky'e Madina bonna gye babaziika bakulembeze musajja mukuraishi obusiraamu bwasika kukulemberwa kabiira emu okuraishi woka nabi sallallahu alayhi wa sallam mukuraishi abubakari mukuraishi umaru mukuraishi uthmani mukuraishi ali mukuraishi bokka bye basika okukwatamu era ebbanga lye bamala nga bakyakuttemu emuuka yali ekyali kukolasi bwe baatandika okukivaamu neebuukako negyebuli eno tuli mu bikata bwekuba kino bwekuba kiri bwebuuka bawandagadde bawandagadde naye bali nga bakyakuttemu yagezaako nnyo okusigala ku luguudo tiyawaba obusiraamu bwankulembera ennyumba eri oyo ni omukodomi wa nabi sallallahu alayhi wa sallam Uthman bin Affan radiyallahu mukodomi era mumanya gage amapaati ke nga nabi yalimuwa runurain nanyini bitangaala ebibiri kubanga yawasa abaana ba nabi sallallahu alayhi wa sallam babiri Ruqayya ne Zainab naye bonna bamufaako Ruqayya ne Umm Kulthum yasooka kuwasa Umm Kulthum namufaako naddako Ruqayya ne namufaako nga tugenze Badiri ebyo yafasi tuliwo twali Badiri twagenda ogenda Badiri nga Ruqayya muyi era Uthman yagenda Badiri kubanga mukyala we yali muyi twagenda okuddamu n'okwezi kakuwedde nabbi namugamba sallallahu alayhi wa sallam mbakubanga nayo mbadde nkwongera naye bampeddeko
abantu abo beewasaamu nga ba mikwano bave mu mikwano badde mu Buganda ekitakyasoboka leero tekakutanda nga n'ogende wa mukwano ng'owaseeyo omukwano guno ogusi anti bajja kuwa omuwala oluusi ng'omuwala wafujjo akulemese ate omuleke wagende tikali twamu omwana waffe n'amusula naye nga gebakuwadde embaki bali agaba sezaala w'omunaddi omwana omuwala gwebakuwa wa ddiini naawe kenyini gwebagabira oli waaki wa ddiini kati nga lwaki oluganda telunywera naye olwaleero oluusi akugabira wa ddiini nga gwegubagabira mukenyini tobiriiko gigenda okwera emyezi ebiri ng'omwana waffe omusudde mu muzigo ate muzito tugenda otuukayo nga talina kyakulya yenna afuuse yero ng'omukwano gukyalimu bali bo beewasaamu abo bonna abana nabbi n'awasa mu maka ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu n'awasa mu maka ga Umar radiyallahu anhu kati ate ali ne Usumani bo ne bawasa buwe abaali ab'omukwano kati ne bafuuka ate baluganda famire n'efuuka egi obusiraamu bwaswa kulemberwa famire egi emu nga bonna bakoddomi n'abakoddomi bati naye bo bonna agaba gwe bagaba ne gwe bagabira bali ku ddiini olwaleero kizibu musajja mukulu okuyita okuwa muwala we ate oluusi omuwala mubuusi wa bibanda yange wayagala okukuwa n'omubuuza kati tunaakwatagana tutya nomwoyo mwezi esatu ja kuba musuddewo ate onkyawe awulidde ate oluusi tukwadde omwana waffe wa ddiini nga musibi oliko naye mukazi batunga ali ku ddiini nga bwe kati okukakkana olwaleero ate tetera nnyo okukubiriza kuwasa mikwano kubanga ogenda kuta omukwano oluusi owasiza mukwano musajja mukulu mukwano gwa kitaawo batandika kugwamiini okukola omukwano kati ojja owasaayo ogenda kuleeta omukwano ogutta musajja mukulu lwakyawa mukwano gw'essalaamu kiki katabani ke nakawa muwala wange tekamuzannyiraku saagala saagala genda eri ebbali eri so nga kyandibadde kirungi era bano baakikola ne bongera okunywera n'efuuka famire emu kati Uthman bin Affan radiyallahu anhu taggwa malojjo tuyinza kumwogerako ne tumalayo tujja kumaawo leero tujja kutandika ku hadithi ya Humran maula Uthman bin Affan radiyallahu anhu naam katumale okufuna okwaziina inshallahu taala ba SK muzirimu dawa muba supportinge musupportinge program eza dawa mubagulire data mubayambeko baganda baffe bano aba SK mukubagulira kamera basobole okukwata obulungi emisomo gino egy'obusiraamu gye bagase famire yo gwe musobola otuula ne mukyalawo n'abaana bo boolina ne mugaa katugule kamera ya SK muzirimu dawa banno booli nabo e Bulaaya abasiraamu banne ekibiina abali e Sweden abali e German guno omulyanga gwa SK muzirimu dawa gw'okugula kamera ngukwasizzammwe abasiraamu abali e Sweden mu kibiina kyammwe kuba nkimanyi n'abasiraamu abali e Germany eyo chapter tugiggalewo mubagulire kamera abo abali e Sweden na
abali Germany omulimu guno ngukwasiza mmwe muliweera bajulizi Allahumma shahad ayi Allah julira ku nsonga eno eyo program tuberenga tujimaliriza ate tugende kunja nkakasa nina obukakafu ti nsonga mujimala ngamwe abasiraamu abali awe Sweden abasiraamu abali awe mu Germany nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abawu wangu wabu kwa kusalira mwana wa faafika ni tuwali sende wabu jimu yetuse kukati tuwe titulimanyifu insha Allah tusalimu naba lewaswa kusala wababa zukurubo uwa mwumfi enoe akike sono kusali wata ina na Luganda kumundu katinza wana wanga basinga akika wazibasalira salida wa warabu angelino tuu kama ndiyo misi msafari na warabu yungu kwa umwana angelida wazize na kumzama umwana wali watunde mbuzi wala tiye ingatubula mbuzi nga azia azibula kusentezi akika ibada nyangu nyoko ulisu tusala akika nga tulimu nsi indala nga niko tusalida limu nsi indala echinda buzi ichukulu kutukiriza mitemwa ni nikole imirali chiumani ni mbuzi tuzisaze kati mbusale kia mbili yeyo fitusaze nizo echinda buzi na okulamulwa okulamula kwembwa kwe kumuno okwembizi okulamula kwembwa no kwembizi kwe kumu la kwembizi nge chima che waka kubange embwa oizo ganti ono muizi omuizi wadde omuizi akirizo jo kuba nembwa nite sija waka bwebwa ro kuyiga zidayo mukenji omuyizi atera no muyizi abira akizibyo kuba nembwa entendeke mu matika go kusira eza tendekebwa mu kalibi na tuallimu na hunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaykum wa dhkuru ismallahi alaykum ngaba tuga musa tumangila mu kalibi bebakungu abatendeke embwa abaita mu kalibi kiba mu kalibu twalimunahunna mima alamahumullah nga bazitendesa obukodyo allah bwe bayigiriza yekkirizibwa okuba nayo owa faamu ey'ebisolo oba ey'ebirime tekedde okuba nga ntendeke naye bwe kiba nga kize ne kweyo ensolo nakyo ennamula esigala nga yemu wallahu alamu nam mutusomesa obutasaalira mu mayumba agalimu ebifaananyi kino ekiri ku kipande ekyomukyala kyebakozesa kukalango kiramulwa kitya eno mu bakyala tusaala tukitunuddeko kikimanyi kiriwa kyonna kikalango kibibeera ku kalenda bizibu kuliko bifaananyi ebiri ku bizigo chupa z'amazzi kuliko apo obuwala ku mucumama g'amazzi okwo biri haramu bijeewo ennyumba y'omukkiriza tebamu bifaananyi abadan oba bitimbe oba bikubicupa bya bizigo bizibizeeko byesambira eddala ebifaananyi si birungi wotegerera nti ebifaananyi si birungi bwe bulamu bwe tuwangaliramu bamalayika baleeta emikisa twabagobera beebwe oyinza kubava butuluma malayika teziyingira mu nyumba muli bifaananyi kati abajja ne baraka zo baddayo nazo okujjako malakul maut oyo yayingira kubanga ali ku special duty oli ajja kubuuza nti kanyingi waze wano ebifaananyi wa giri mirimu mirala na mukamwa tetunyumunguzaamu nalugalo tunyumunguzamu nolugalo tujja kufuna ekifaananyi mumaaso ekijja ekyawuzu kati nga Humran Maula Uthman abadde alinawo asumuludda tujja kulaba kyala tujja kufuna ekifaananyi kyonna wamu na kiramulwa kitya okukozesa abasibe okulima oyo zulumu eyo zulumu buli azamaanya nakulusanya era abunabbi abantu abunabbi abakozesa abasibe nabbi yaboogerako sallallahu alaihi wasallam ngaesola zaabwe allah tazikkiriza man istabada alhur nodda ku baana adamu ne bakozesa nga abaddu nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam nti thalatha la yaqbalu llahu minhum ssala bantu bamiteeka esatu allah takkiriza sala zaabwe
asokera ddala man amma qawmun wa hum lahu karihun, ye imamu asaza abantu nga bamutamu, abasaza emimbali naye ng'emitima gyabwe tegimwagala naye nga bamutamu gwa mazima. Si bino ebyaffe simanyi wekibuli, ate ffe tuli basikulimu kanso, ate ffe tuli bennakasero, si ebyo. N'ebino ebya politics ebya langi emyufu n'eyeru, si ebyo. Bamutama lwa mazima galiwa, bamumanyi nti alina ensereza nnyingi. Bamukwata muka gundi yakule yafera ettaka lya gundi, kakati waliwo amazannyo amatatu abbirira segereti, ekyupa yagikwatako kubanga okitufu ow'omutama na mazima. Mutima gwange tegutebenkera gundi oyo kumusaaza kiki akwata kucupa oyo esola tezituuka Allah tazikiriza. So si bino ebyaffe ebyebiwayi ya ndabangu okusikuliimu ekyo si kituufu. Owokubiri man ata sala dibaara, awo simanyi batuwonawo omuntu asala esola ngugundi bwayi guweddeko nga talina kyesonyiyisa. Badde bizi ne bakasitoma, omusajja omugaga yadde angambye okumpa sente kati nga bwe nvaawo ayinza okugenda. Ebyo oba otuusa butuusa luwalo. Owookusatu man istaabada alhur, okukwata abaana addawo batali baddu n'obafuula abaddu. Esula bitukkirizibwa, ekyo nno kiyingiramu abantu bangi. Waleeta omusajja ne muteesa nti ogenda kubeera kashiya mu dduuka, kati sawa zino n'ebiri mu sitowa yasomba ebiri mu sitowa bitike ku mmotoka, olugira nti okutwala abaana ku ssomero oba omufudde muddu. Bw'oba oyagala kumwongera mulimu mutese ebisale ebipya, tewajjanga kashiya naye olw'okumanya ovuga emmotoka. Mbadde njagala otwalinga n'abaana ku ssomero obakimeyo twongereko emitwalo 10 ku ziri. Yajjanga asikaali, yasawa oluggya, yasula ensawo z'amanda, yasiga langi, yayoza emmotoka z'omugagga ku ssente z'asikaali kweyajjira. Esola tezituuka, gwe mugenyi nti oluggya luno lwetwalongesaawe tujja kuwa emitwalo etaano. Mbadde ndaba engeri gy'oli wano emmotoka eno esula wano mu luggya, ogiwengamu ku tuzi nja kuwangayo ettaano, ate alina ne layita ogamba nti ettaano sizaagala ntono, yongerako gwera omutwalo. Ate munnange nze neewuunya abazungu akuba akatebuka appointment letter bw'ogenda ogisomamu ate besola zaabwe zikkirizibwa. Buli yali afunye ku appointment okimanyi baga nti n'emirimu gyonna gyonna egibanga giguddewo nga gya kampani ojja kugikolanga. Abakusazeeko wenna nze nkula ku radio pa niyo obaoliawo nti wala bagenye bali ku airport genda bakime, nze ndi radio presenter. Kyato wasayininga wano nti emirimu gyonna egigwayo gya kampani ojagikola ki? Genda kuya ku kima bagenyi. So si ndi radio presenter, ne guno wagusayiningira. Abazungu kwako baakatebuka nnyo nnyo nnyo. Ekitali ekyo oyo omuntu gwe waleeta okukola, omusibe bamutwala ku musibe alina misango, alima bamangiriza bafunamu sente, ye naakuvamu muwogo mubisi gwameketamu mpozi ne sigala lwetwaliyo wabiri balime bamuyo akanwa ka sigala fuuwa. Ekyo kyamutawana mwana damu tazanyirwako. Walaqad karamna bani adam, Allah yafugeye nti mwana damu namukola wabbeeyi, tumalaga mukuluusa nyo, wamuleeta kubeera meidi waka egimanyikiddwa, egyaba meidi egimanyikiddwa bw'oyongerako oba oyina teesa naye era omusabe. Niye janga meidi kati ate mutunzi w'edduuka, yatwala abaana ku ssomero n'abakimanyo, yagenda mu katale yakola nomusota guze yagukuba buli konna kuyagala okumwongera situgaana bisale birala. Bw'otateekawo bisale birala oba omukozesanga muddu ekitakkirizibwa. Ekibuzo ekisembayo. Assalamu alaikum. Kituufu okusabisa amanya ga Allah ng'oli mu bwetaavu? Nga Razzaq ng'onoonya riziki, nga Ghaffar ng'oyagala akusonyiwe, ya Tawwab ng'okola tawuba, tekirina buzibu. Okkirizibwa okugasabisa era walillahi al asmaul husna fabiuhu biha,
Allah yini atuga mu Qur'an ya inanyini manya maluji mugasabise tishina kuzibu mugasabisa wallahu alam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.